Butusize nyo ayivini. Amanya zero mayinja. Ndi msajja ya Muganda. Nedira mutima umusajja. Mvude yo kumiru echikorwa. Kumira echikorwa. Chava nafe ya babu fudo mze. Okumu mbaga na katikiro. Nga bako zesa. Inukuja wajyo mutima gana. Ndiyeno siyiko la yafe Muganda. Katikiro. Aroni wakabaka. Okumu fugirako. Abantu be. Wakatikiro kabaka webe. Nyecho tuwa tumisa mwa maso. Tuwa tuvode kabaka. No Uganda wame. Awe nsabira. Abantu bonna walimiruwa okukulembeza obwennono. Muveeyo. Si nsonga. Oba ennono ya Baganda. Oba si ya Baganda. Kubanga okoti yali alumba olubiri. Yajja n'akuba olubiri lwa Buganda ne mmono. Bwamala oddusaanyaawo. Obwakabaka obunene bawandiikira mu baluwa. Ne busaanawo. Kijja kuba kyangu nnyo. Nti bwe tumala okufuma Katikkiro wa Buganda. Nabe fuzo wennono abalala. Kijja nabo kusettinga okutandikawo enkola. Nabo avumika. Olutugere nga twewalamu ekitiibwa. Ofuzi obwennono tubusaanyaawo mu mbeera bwekyo. Omuntu atamanyi gye yava era atamanyi gye yava. Badde saa tuve tuvumira ekikolwa kino. Ne bannaffe abaakikoze bamanye nti si kya buntu baleme kukiddamu. Tosobola kutuusa ggwanga lyo wadde musobola okutuusa ebirala byonna. N'olwekyo obulumbaganyi obukoleddwa Obwakabaka bwa Buganda nga buyita mu kuvuma Katikkiro. Manya nti buba bukoleddwa Obwakabaka obw'ebitundu birala byonna. N'asanyuka nga twegattidde wamu nga bagenda okukulembeza obwennono ne tuvumirira enkola eno ey'okutyoboola Katikkiro wa Buganda tusobole okuteeka ekkomo kw'abo ate abaligenze nga batyoboola ne bakatikkiro ab'ebitundu ebirala. Otusinze nnyo IUN. Ssaabasajja Kabaka teyeetabaalira, ffe tumutabaalira. Olw'ekyo kya bakulu okuvaayo ne tuvumirira ebitagenda bulungi mu kutyoboola Obwakabaka. Neyazze nnyo.